mwabale kwe kumira kumukutu kwa Ugandan lifestyle amanya nze sigawa morishidi katinga wakaita kumpi emyaka jigenda mukaga ngo muimbi anachi nkomoze redi amazo kuva mu bulamu ensino munange ateye mama we yeetaaga buyambi olw'ensonga eziriwo radio yayimba ennyimba nyingi era y'omu ku bayimbi wano mu ggwanga lya Uganda abakyasinze okuluma abantu era y'omu ku bakyasinze osigala ku mitima gy'abantu bw'otunuulira abayimbi nga Fire Abongo Lirutaya Paujub Kafero Basude ono naye ku mulembe guno toyinza musuula mu mbeera bw'etyo yali yagula ettaka saidi zeeyo ekagga era eno yali azimbiddeko maama we ennyumba mu mpola mpola eyakalina newankubadde oluvannyuma Brian White yamala n'agimaliriza kati ono mu kifo ekyo aba famire abaayagala nnyo okufuulayo ekyobulamuzi nga abantu bonna bonna abajjukira omugenzi radio basobola okugendayo ate tomanya webasasulayo akasente akatono kasobola okuyambako ku famire kati mu mbeera bw'etyo waliwo omugagga nannyini ettaka eryo eriri wakati lyawula amaka agamaama akasuubo jeni n'ewali entaana y'omugenzi kati wakati awo omusinja ogwo gw'olaba gwe gw'omugagga ayagala okusulawo ekizimbe mu mbeera bw'etyo maama agamba nti yasobola okubeera nga yegayirira omugagga ono n'amugamba munnange bambi totuziba kubanga bw'otunuulira ennyumba singa babeera bagizimbye oba ne bateekako ekikomera kitegeeza nti nno abeera amaze okubaziba kati waneeno waaviiriddeyo n'agamba nti beetaaga obukadde 3-5 okusobola okugulaawo babeere nga baviira ddala eno ku nnyumba okutuuka eri emmanga ewali entaana so bangi nnyo byasobola okutuukirira obuli ne president wa federation Eddie Kenzo naye ebisingawo katusooke tumuwulire ng'abyeyogerera omwami Nobert Events generation promoter yateeseteese ekivulu kya Wizo yabadde akyaddeyo byebino ebyavuddeyo bwetunuulidde okutandikira wano bwetunuulidde okweyongerayo wali mu kifo amasannyalaze na wano wansi si awo naye abo abeeyusi nabatwogerako nabo naye wano omwami oyo ali mu kuzimbawo twayogera naye nakkiriza okumbuzaawo naye ng'okukkiriza okumbuzaawo sirina ssente ssente yagamba nnyingi kuti nenzirukako wa Kenzo nenkuba omulanga kyasookera ddala yangamba sirina mpapula za administrator kati ekyokubiri nawamba kale nja kujjandalewo naye kati simulabanga nga ajja kulabaho kati mu mbeera y'emu omuyimbi Cindy olwo naye asimbiddwa mu maaso g'omulamuzi ng'avunaanibwa gwa kukuba muntu kale ensonga zino eno zikyali mu kkooti era asobodde okubeera ng'annyonnyola ensonga naki ekyaliwo nga bw'olaba The case is ongoing, so sisobola kubabulira any details. But kuchiro echa concert ya Blue 3 yasooka mugijjukire yali ku Sky. After the show twafuluma you know, in a celebratory mode, washo yagenda bulungi ne tugenda somewhere to celebrate together. So mu mbeera eyo twafuna misunderstanding with some people who I cannot tell you right now until the case is concluded. But mwebala okujja batuli mu kkooti ne tuwuliriza omulamuzi she has read out the charges and everybody was there but our complainants didn't show up later so hopefully next time aja kubeerawo musobola okulaba what is going on oluvannyuma lw'okusibatuka ekkomera gye yali asubiddwa ennaku eziwerera ddala 3 baamukwatira mu bitundu bye yenna teete kati asobodde okubeera nga munnange ategeeza eggwanga engeri gye baamukwatamu na biki ebyaliwo naye gisinza sanula mwemu ku byasobodde okubeera ng'ategeeza ensi
ebyamutisanga ageze mukomera nti bamusibira mu kaduukulu yali mu bwomu ate ne bayingizayo n'omusirikale omulala yali atamidde ono nga bamuyingizaayo ng'ali bwereere kati mu kumuyingizaayo ng'ali bwereere neyeraliika n'agamba ono tebamuleeta ate n'abaako byankola ebitali bituufu so mu mbeera bw'etyo agambye nti ye gyesigala ku mazima era ebyobufuzi tajja kutya kugenda maaso nakubeera nga abyogerako newankubadde ategeezezza nti gino emisango gye bagenda maaso n'okubeera nga bamuggulako amijweteke kubanga ye talina muntu n'omu gwe yali akunze kugenda kwekalakaasa ng'ennaku z'omwezi 23 ku lwokubiri lwa wiiki eri yagwa so mu mbeera bw'etyo bw'atyo asobodde okubeera nga yennyonnyolako era tasobodde okubeera ng'alangirira di na ki kyazzaako wabula ffe ng'abantu tulowooza nti nno alabika ayagala kubeera nga yeesimbawo mu bitundu byeyo ebya Lubaga South wali omwami Aloysius so byebyo zisigamu lushide.